kupangisa muteke wanandekanira kataina wali nebintu byolibotandika okuexercising right now tolina ngomaze kituukamu wotuukaano mulagiti dati zino zendulu zenaliko kubidde mu kasigeri naye olw'obuwande bwekyalimu kanzikubire wano dadi ajja kusimanga nti mwana wange nina okujjako ekikoliko nina okutwala wakati okubeera endulu kateyawa ye katonda akulinako pulaani ennungi ye katonda ayogera ebyensonga ebikasa ebyobulamu bwo ye katonda asustaininga buli kyakuwa natakikatikako buyinike mukubire kangelengalesa twebaza ekisa kya katonda ekibakumye mu wekiyona yonna twebaza olw'omukwano gwe twebaza abayisizaawo wonna wonna buli omu mu kiti buli mu ngeri yonna yonna kyoyitamu akyakubeereddewo tosirika katonda waali wamu naawe ate akwagala okusukuluma ku bantu bonna bonna. Haleluya. Wegambe God, I'm the most beloved of God. Njagala okyogere ng'okyewulira, I'm the most beloved of God. I'm the most beloved of God. Wulira nga tokkiriza mulala kusinga. I'm the most beloved of God. Nze katonda bw'asinga okwagala. Okirekedde? Kyerangirireko. Haleluya. Njagala okyerangirirengako buli wogenda. Buli kyokola wadde kigaanyi gamba after all, one thing I know, nze katonda bw'asinga okwagala. I'm the most beloved of God. Haleluya. Oveewo ng'oli muwanguzi. Oveewo nga sitaani omukubye bbulo ng'abadde alowooza onoovaawo n'amaziga naye oveewo ng'ogamba nze nja kuwangula kuba Yesu ali oyafaayo. Weekubireko enkaleza. Abasabye nako omulundi okusooka mutuwuubireko. If it's your first time to fellowship with us, yimirirako. If it's your first time to fellowship with us, nga gwe mulungi okusooka okujja okusaba kuba munafu mukubirako baganda bafe munkaliza. Mukama abateerera eby'omukisa muwire emirembe mu nnyuma ya dadi. This is the powers of Christ at his church. Simanyi lwaki abalokole temuteeka mugo kyeryo nakatingo we mwogera ku Kristo. Abamu mwogera ng'amawambe. My dear, start exercising kyogenda okubeera here and there. Haleluya. Olina okuva mu nsi muno nga embeera yonna ena waginyomba kubanga ne muggulu oli muwanguzi n'okukirawo. Haleluya. Muwire emirembe eno ennyumba ya dadi abaagala nnyo abayagaliza ebisingawo bye waakalabako essanyu lye lyakakusesaako. It's just even not a quarter way kwebyo byakutegekedde. Sigala ng'olyaya n'okulaba obulungi, sigala ng'olyaya n'okumanya. The best is yet to come in Jesus' name. Firimu yaffe ey'omwezi guno tujja kubanga twogera the power of trusting God. You can say the power of trusting God. The power of trusting God. The power of fully trusting God. The power of fully trusting God. Amaanyi agali mu kukkiriza mu Katonda. Hallelujah. The power of fully. When you get ekigambo fully, ekitegeeza you have to get lost in Christ. Olina okuwulira mu ye nga ye yalabika. Hallelujah. Ye theme yaffe tugenda otambulirako February 2021. Hallelujah. Twebaza Katonda abaagala ennyo, twebaza Katonda olw'ekisa kye. Tugendagenda mu Numbers 13. Bwe tugenda okuba nga tusomako, tugenda kusooka ku biki ebitera okubeerawo omuntu ng'aweddemu essuubi na biki ebibeerawo omuntu wanyooma ki embeera. Number 13. Sooka osomereko akanyiri akasooka kyoke tudduke ku 27. Okumala essuula y'okumi n'essatu tandika ku gy'olusooka. Omuzimu gw'empapula guli ki?
abaana ba Isirayiri munajja omuntu mu buli kika ky'abakitaabwe ne mumutuma buli muntu omukulu mu bo. Kati Luka kwa 27 kandi 26 ne batuuka ne bajja eri Musa n'eri Alooni n'eri ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri mu ddungu lya Palaani e Kadeesi, ne babaddiza ebigambo bo n'ekibiina kyonna, ne babalaga ebibala by'ensi. Genda maaso 27 ne bamubuulira ne bagamba nti twatuuka mu nsi gye watutuma, era mazima ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki, era bino bye bibala byayo. 28 naye abantu abaatuula mu nsi b'amaanyi, n'ebibuga biriko enkomera binene nnyo, era nate twalabayo abaana ba Anaki. Amaleki atuula mu nsi ey'obukiika obwa ddyo, n'Omukiiti, Omuyebesi n'Omwamoli batuula ku lusozi, n'Omukanani atuula kumpi n'ennyanja era ku lubalama lwa Yoludaani. Tugenda ku lunyiro lwasatu. Kale n'asirisa abantu mu maaso ga Musa n'agamba nti twambuke mangu ago tugirye, kubanga tuyinziza ddala okugiwangula. 31 naye abantu abayambukira awamu naye ne bagamba nti tetuyinza kwambuka ku bantu abo, kubanga batukiza amaanyi. Atusabire ekigambo. Taata omulungi w'ensi ekitukusinza tukussa mu kitiibwa, tukwebaza olw'essa ekyo, tukwebaza olw'amaanyi go. Oli Katonda omunene, oli Katonda ow'ekisa, nga tusaba omufiimu yo ey'okuzuula amaanyi agali mu kubukkiriza. Twagala ogyofuge, ogyogere ebizibu eri abaana bo, ogyobereko ekifo ky'obajjako, ogyoberemu okutya kw'obajjamu. Taata obambaze amaanyi basobole okukkiriza nti balina kye balina okubeera mu nsi eno ey'abalamu. Tujjawo buli myoyo gyonna gyonna egyekisikiza, tujjawo buli maanyi gonna gonna ag'emagombe, buli ndagaano zonna zonna eziva mu bifo ebitategerekeka, buli maanyi gonna gonna ag'ekisikiza tugazikiza era nga tugasakiza ddala mu Yesu. Buli kyokolera olwa Sitaani, buli myoyo gyonna gyonna egy'emindi, buli myoyo gyonna gyonna egya ssaddaaka, buli fujjo gyonna ez'obulabe Sitaani erimalamu abantu amaanyi, erikesaako okunafuya abaana ba Katonda, tuliragira nti bifiire ddala mu Yesu. Taata wambatira abaana bo, obafuke obateekeko ekisa kyo n'obulungi bwo, leka okwagalako okulabisa obulamu bwabwe, oggyewo ekiyinza okuziyisa ekigambo ky'okuloka bulamu bwabwe, naye obambaze omutima omugonvu era obutuukirivu okunaafuna ekigambo kyo, ate nga naye abafudde wano kisigale nga kikola omulimu mu bulamu bwabwe, weegulumiza okola ebinene era okola ebyekisa. Tusabye nga tutabunyala ensi Mukama waffe. Amaanyi agali mu kukkiriza ani? Katonda. Ebiseera ebisinga omuntu nga tolina mbeera ekutomedde, togenda kumanya buzito ki bw'olina mu kukkiriza Katonda. Naye ate embeera yegezaako okukwolesa oba ekupima n'ekulaga levo yo gy'olimu mu Katonda. Buli mbeera ekwanganga ebegezaako okulaga nti bwoti bw'ozitowa mu kukkiriza Katonda, bwoti bw'ozitowa mu kukola ki, mu kwewaayo oba mu kunyigira mu Katonda. Embeera eyo wepima otya engeri gy'oyanukuddemu embeera. Waliwo embeera ezijja mu bulamu obwo, naye embeera eyo buli biseera byonna omulokole eyeyadde obulokozi ogirinako obuyinza. Naye lwaki embeera emala n'ekufunyiza n'ekutiza wansi? Lwaki embeera emaliriza ng'ekusiza wansi ate n'efuula ekikakasa? Kubanga toyimiridde mu kukkiriza ani? Katonda. Ate engeri gy'oyanukuddemu embeera yeekuleetedde okuba nti owangulwa. Haleluya. Eriyo abantu abasinga obungi abagenda mu kooti nga kituufu omusango yaguzza, naye n'avaayo nga yawangudde, ng'oli ali innocent n'avaayo ng'ate kulwasibye. Lwaki? Empoza ye
tebadde tematisiza mulamuzi era omulamuzi wabitunuddemu ate ye gwalabye nga yemusobya. So engeri gye tuhandolingamu situations ekola kinene ayiga okutuwanguza oba okutuusa wansi. Naye ate ebiseera ebisinga embeera eno kyekituletera okuba nti ezikuwa abantu mu bulamu bwaffe amaaso agalabye embeera, amatu agawulya ebigambo, engeri gyolabye buli kimu and everything bireeta ekibiina kikulumisibwa ku bulamu obwo. So the way you handle an expression egenda kukola kinene nnyo ayiga owangula oba okola ki oba ogwa. Naye ate wofuba nnyo n'ogezaako okuba nti mugwe wafuba nnyo n'okumagnifyinga Katonda nga mugwe Katonda wamusimbulusa, amazima genyini embeera tegenda kuvaawo ngekusiwusiza ki mpisa. Ebiseera ebisinga tukkiriza ne tumagnifyinga embeera ne tugisukulumya ku Katonda. Embeera neerabika n'otandika okulaba ng'embeera ekumize, n'otandika n'okwogera nze nkwedde nze. Bameka bali boogedeko ekigambo ekyo nga n'embeera kinaba kukutuuka kuti n'obulawulizinga oluusi obuyinda ku ebyo oluusi ebyo nagamba nti omanya kiriwo ogamba mpwedde nze. Ani abayeroze? Lwaki olangirira okuggwa nga tonaba kugezaako okulwana? Bangi bawulawulizi ne batya, bangi abagenze mu byalo lwakuwulira nti wayinza okubeerawo olutalo, wayinza okubeerawo nagamba ekibuga kyamwe ki. Haleluya. Waliwo ebintu ebikutomera naye engeri gy'oliyakitiizeemu eri embeera eyo ekola kinene ayinza okugwa oba okuwangula. Jjukira tuli ku mulamu ogamba nti trusting fully in God. Buli lwennyika mu Katonda n'omukkiririza ddala ogenda kutandika okubeera omuntu eyeesiga Katonda. Buli mbeera ng'eyingirawo ogamba bugambe taata eno zikisobola gwoba okola ki gwoba okulembera. Abasinga mutera okubingamu I magnify you naye nga temufaayo nnyo ku kiki okukola ki. Bameka abandi babaddeko n'akoomaako bakaita batya akamagnifyinga n'oteekamu kintu n'ogenda okiraba nga kisimbuzo kinene bakaita batya magnifying glass. Waliwo olulimi lwe twakozesanga primary kamera kalina ka glass oyinza okuteeka mu kantu nakatono ogenda oteekamu kinene kikolagana kinene. Haleluya. Magnifying glass. Naye magnifying glass yabalokole temukirina ate nga temuteekeddwa okubeera nayo. Kangambe temukirina naye ate mukumagnifyinga sitaani okusinga okumagnifyinga ani. Mulengera embeera nemusimbulusa sitaani mu kifo ky'okusimbulusa Katonda wo. Naye Katonda bw'otamusimbulusa mu mbeera tagenda kweraga. Ne wonagenda n'ofukamira Mukama nyamba nzenda mu lutalo lumalawo nyamba wotanyambe tagenda kulabika kubanga oledi omulaze ng'otaba ogenzeeko oli mutiitiisi. Singa Dawudi yagenda okwaganga Goliaasi ng'alaze omutiitiisi teyali muwangudde. Naye yagenda ng'anyoomya embeera nga bw'atunga Goliaasi agamba gwali mu maaso ga Katonda. I have a God who is much more greater and bigger than what you think you are. Hallelujah. Buli bw'obeera ng'embeera ekutomedde fekyo ngeri embeera ekutomedde fuba nnyo ofune magnifying glass eyo mugwe esimbulusa Katonda n'enafuya sitaani. Fuba nnyo amaaso go obutagateeka ku bizibu. Fubanga nnyo amaaso go ogateeke ku buwanguzi, ogateeke ku Katonda. Kukambi bantu bangi nobody clearing a defeat even before they start. Kebere football match wogenda mu kisaawe n'ogamba bano be baleese amazima g'ekyo tugenda kubasobola era bagenda kusinga. Lumu Abanyarwanda bajjako wano omanyi bababeera bawanvu kati nga Abayuganda balinga bafukamidde ku kisaawe babeera obesi bakitalayina how do you call it nga olaba nga batunudde ennanga yolabe abatidde era baabakuba. Haleluya. So buli wogenda mu mbeera nga olina kyokkiriza amaaso gakulage nti you are nothing truly ojja kuvaayo owanguddwa. Naye buli wogenda mu mbeera n'otuukawo kaweva maaci amaaso gakulaga nti ekintu ekyo kizibu n'ogamba that's nothing before my God. Haleluya. N'ogamba embeera nti tolina kyoli you are nothing before my God. Haleluya. Abalokole tuyingira
baspies 12 baspies ebaitani bambeka basindika bambeka okugenda okubega Kanani ngana wano wandi bogere ogwe basindika nga ye ogwe gwambeka ng'akifunyeemu nnyo naye era kye mbega kati gwe kuwa amagezi gwe kaba kusindika eri bwolina kofunayo ojja wanosandika obwongo owulirize Katonda oveewo implementere Katonda byakugambye akubulesinge nga n'omusiru kakuwo kakola ki? Haleluya! Yes, yakutuma kubega naye wotuuka wano oliwo omugaati ogw'obulamu ate okkirize gukola omulimu mu ggwe oveewo nga Katonda akuwa nga n'omusiru naye akola ki? Haleluya! Osigale ng'okeekira osigale ng'omultiplyinga eyakusindika okubega ajja kutuuka watu akole ki? Oba naye ajja kutuuka onamuyeewo omulimu agambe naye nange kangende mbegeko lwayituukano lwalemanya nagamba kyova oli haleluya. So bwe bakusindikamu okujja okubega totuukano n'osiruwala n'otandika kunoonya mistakes nakinaki kyakutuukano obwambega bulekeeri kasoyingira geti gamba sirimbega kati nzize kuwangula nzize kunoonya kyange. Hallelujah. Yes, that's the only you win. Hallelujah. Kugambye baweereza bambega 10 bameka okugenda okubega mu Kanani ensi Katonda gye yali abawadde. Hallelujah. Ekolooza wobeera tewobeera bambega basobola okwezunga buli bati ate ne yeefula ali very loyal. Yeefula ali very what? Mwesi Rogers what in Uganda. Abantu very humble and very royal. Katibu watolinda maaso ga Katonda. Ojakumaliza otobedde. Hallelujah. Twovola babulira mu Kristo. Mbega ne wana jaja kwesuza kwa I know you. Naye ate ne womanya bwe nkutegera oli mbega. Muleka akola omulimu gwe. Hallelujah. Muleka akole ki? Gosigale nga afuna mu kino kigambo ky'obawa oba ky'oba mulimu oba whatever ate wadda n'eri n'omusiru akole ki? Hallelujah. So basindika bambega kati batandise mulembe guno batandika sometime back babasindika okugenda okubega ensi Katonda gye yali abawadde. Tulaba mu Kanani akasooka nga Katonda yagamba Musa nti sindika abasajja bwe bati londa abasajja obasindike bagende babeke ensi gye nabategekera gye mugendamu. N'alonda wodira okutandika ku 2 abamenya amanya gaabwe era mubo mwalimu nayitibwa Yoswa n'omulala Caleb. Bali akumisaagala nnyo okufuna details z'amanya gaabwe noonyamu abaalaga embala ya Kristo. Mu 12 mwalimu only 2 Caleb and Joshua. Ayinerinnya eddala libamita naye nga livulwa Joshua. Hallelujah. Abo bokka be baavayo ne statement eyasobola okuleeta amaanyi mu baana ba Isirayiri okuba nti bwagenda okwanganga okwolekera ensi eri ensombeze. Hallelujah. Tusomere kati akanyira akabiri n'omusanvu 26 tugende kanyirire. Akabiri mu 6. Ne batuuka ne bajja eri Musa n'eri Alooni n'eri ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri mu ddungu lya Palani e Kadeesi ne babaddiza ebigambo bo n'ekibiina kyonna. Ne babalaga bo n'ekibiina kyonna ne babalaga ebibala by'ensi 27. Ne bamubuulira ne bagamba nti twatuuka mu nsi gye watutuma era amazima ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki era bino bye bibala byayo. Baatuuka mu nsi gye babatumamu ng'ensi amazima gennyini ekulukuta n'amata naki n'omubisi gwaki ogw'enjuki era baalinako ne proof nga batyeyoko n'ebimu ku bibala ebiri mu nsi eyo. Amata n'omubisi ogw'ennyonyi bikiikirira ki oba bitegeeza ki? Buli lw'okiwulira eriyo n'abantu nga bafumba balamba nga bamu bagenda Isirayiri nga kye banoonya twagala kulaba amata n'omubisi agakulukuta ge bagamba mu Isirayiri nga bati bagenza okukola ki? Okulaba. Andi ennaku naawe oyinza okubeera olw'okuba tonafuna mukisa kugendako eyo nga gwe
Not so. But where is the honey and the milk they talk about in the Bible? Is Bamisana Bishop. Naye twatu Israeli yabuuza ekibuuzo ekyo katulowooza okuba ndi okirowoozako nti gwali obwo byenyo eriyo abalina n'ebifo ebinene naye nga naye bwasoma Bayibuli egamba nti ndikutwala mu nsi eyo ekulukuta matana ki n'otandika okuba amatanga gakulukuta gamba yinza okunywago mwana nefaananako omwana w'obusheshe yinza okunywa omubisi mwana ne Bayibuli etegeeza tiwegera ku mata n'omubisi ebyakulukuta mu nsi eyo esuubizi ani osobola okukitubuulira weyogera ku mata n'omubisi gw'enjuki bw'okisoma what do you perceive omubisi n'amata bikiikira the goodness kyenyinza okwongerezaako the goodness of his promises obulungi bwa Katonda n'obulungi bw'ebisuubizo bya Katonda. Hallelujah. But kikiikira all in all redemption. Miracle and honey represents redemption. Hallelujah. Amata matukufu gali very pure. Eri amata gabulaka ogasanga gali mu lwapulopolo gaba mata ogasanga makagreen gaba mata galina okubeera white ge mata amatuufu so gakiikira redemption. Then omubisi gw'enjuki enjuki muzimanyi era engeri gyekisolozaamu nebisobola okufunamu omubisi ogwo w'obinoonoose nnyo oyinza okukyawa omubisi bigenda mukabuyonjo yamene bijjakyo bijjayo nebigenda mu kimbwe efiirire kukuba ogyowira loozi ogenda kugijingira mu mubisi eri negenda kabulamu enoonyayo ki negenda mu bimuli eyo mu flowers buli wamu negenda ngaekusoloza ereeta ingredient n'akola ki. So as amatanga gakiikira obutukuvu omubisi gukiikirira nti ensi gyenaabakamuliramu obutasaana bonna mufuuke ate ekyomugaso. Ensi gyaleeta abatasaana, ensi gyanunuliramu abantu because before redemption twali tetugasa nga wonalaba nti omubisi ogamba nti enjuki eyo ezeeyo busimu ekijja ojja gisaala ng'egeze mu kabuyonjo ezeeyo kiyajjayo byonna ebijja neereeta ki nesobola okufominga mu what it wants. Gwe n'okugula omubisi bubwanananyovu abagunywa obucupa obugongula mu 50,000 oyagala original 50 nakacupa katono weka okanywamu nakozizo kakakoze eki era ebiseera ebimu ewaka nemuzibunywa nemukondo ku mubisi ogwo ogwo onyomberawo ani anyobya omubisi gwange kubanga mubakwira ensawo yaabwe yaki eyasukaali zesimwagala zenjagala hani waitiyo kati ate n'obwokaliro ddaki. Haleluya. So omubisi gukiikirira abantu abali tebasaana naye wojja mu Kristo ofuuka ekyomuwendo. You are redeemed by the blood of Jesus Christ. So weyongera ku mubi ku nsi ejjudde amata agakulukuta n'omubisi ensi gyogenda okusaaniramu ensi eraga redemption ya Katonda ensi ejjudde obulungi bwa Katonda n'ebyasuubizibwa ali. Teri Katonda kyasuubiza nga si kirungi. Buli Katonda kyasuubiza wadde tonakituukamu mayidia onokituukamu you will enjoy. So ky'okola bano bwe baali bawa report bakikoonako ne bagamba ensi ekulukuta naki kadde 27 ne bamubuulira ne bamugamba nti twatuuka mu nsi gye watutuma era mazima ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki era bino bye bibala byayo. 28. Naye abantu abatuula mu nsi b'amaanyi n'ebimu nga biriko enkomera binene nnyo era nate twalabayo abaana ba Anaki. Sokokomaawo bamaze okulaba obulungi bwa Katonda okusookera ddala okulekanira akasooka Katonda yatoola odda n'agamba Musa alonde abagenda okuketta. Ekitegeeza Musa okulonda yali mwekakafu nti bano abantu lipooti gye banaaleeta weewaawo ate buli Katonda bwakuteekako obuvunaanyizibwa aba yakumanya. Abasindise kituufu amaaso gabalaze what is right
Nati ne kabalaga kyebatategedde kusaako mmemme yaabwe. Gabalaze obulungi bw'ensi, gabalaze ebibala ebirimu, gabalaze ekitiibwa kya Katonda kiri muli, gabalaze everything that is surrounding that land. Naye ate bano abalala 10 focus yaabwe yali ku bali abakulumidde, focus yaabwe yali ku baana gwano. Egamba naye kakadde mu 28 naye abantu abatuula mu nsi b'amaanyi. Naye abantu abatuula mu nsi baki? B'amaanyi. N'ebikomera biriko enkomera. N'ebikomera biriko ki? Enkomera. Sooka okomaawo. Ebiseera ebisinga Sitaani afuba nnyo okukozesa embeera gy'olimu n'akulaga nsozi zokka. Sitaani afuba nnyo okukyusa ebirowoozo byo okubijja ku bintu ebinaakugasa n'abiteeka nga fokasi yo n'akiteeka ku bisibo. Omanyi ng'eriyo Katonda gwe yali ayogeddeko naye wano n'agamba mpulira omwaka guno oba ogwaggwa oba myaka ki n'agamba njagala otandike bizinesi mu Seeta, njagala otandike bizinesi e Kampala, kale Seeta sinakulambulana bulungi, n'agamba njagala otandike bizinesi mu kibuga, n'akulangako oluusi n'olotanga okulota ng'oli mu kibuga olina bizinesi gy'otandiseewo oba kadaala mubiri naye nga ogambye mu kibuga. Era bw'osukka n'ofuna amaanyi n'ogenda okola survey n'ogenda n'otandika okulambula ngamba kangende ndabeko Kampala eno mpulira nga ndayagadde okoleramu n'olambula. Naye watuukayo watunuulira ebizimbe n'owera wenawena ng'okoze eki owakamala kino ate olengera kino owakamala kino n'owera ddala nga wenawena teweetegeera n'oyamba n'otuuka mu paaka n'onoonya ki ekuzaayo. Era waddeyo wakati ogamba bino ebintu tebijja kusoboka kati waliwo amanya ge mweyita kati nze gundi waabwe nange ngenda nesimbe ku bantu abalina ngazimbe bwegatyo abalina bizinesi ze kati kati ntandika ntya ndeeta omunyanya muteeke eri ebintu Katonda ekiwantu nesigenda kola ki. Naye nga Katonda yakugambye nti genda okette. Katonda bwe lwakutuma ekintu aba akuwadde n'obusobozi in you. Kubanga temulina okumanya ku Katonda buli lwakusindika n'agamba nti genda oteekereza shopping center oba ku Kampala oba wa nti genda obeereko ne ky'otandika okukolawo. In that moment abaana baayagala okussa wansi. I don't know if you understand me. Buli Katonda lwakusindika n'agamba genda oba mu Owino, genda oba ku Kampala Road. Bagita Jinja Road, Kampala Road. Main yeyi yoyitamu yennyini. Bibiri Jinja Road waliwo otuuka n'etandika okufuuka Kampala Road. Naye agamba genda onoonye edduuka ku street yeyo. Bwe n'otuukayo n'otandika okutakulambula. Kirabika endowooza y'abadde Katonda kusinziira ku bizimbe by'endalo wano. N'agezaako kayima otwalako faith n'obuzaako moto. Naye wano ebizimbe mulowooza omwezi wano omwezi milioni bino nategedde byakumaira biseera bino nategedde nga lwadduuka mu kibuga. Lwaki? Ebizimbe bikutiisisa. We bakugambye omuwendo tokufunangako obulamu obwo wati. Naye ate Katonda agambye nti genda ofune edduuka ku Kampala Road. Lwaki Katonda akugambye ekigambo ekyo? Buli lwabeerako n'ekigambo kyagambye nti genda otandike omulimu mu kifo bwekiti. Wekatabeeramu koyina futwayo koyina ki naye nga Katonda mwennyini yayogedde. In that moment waliwo naggwano gw'ayagala okussa wansi gwamuteekewo ogulumire. Naye tagenda kikubuulira. Kati olina okutwala step ey'okukkiriza, step ey'okwesiga Katonda. Waba ngambye kangende oba nanswalanswalira eyo but I have to go. Hallelujah. Kati ate laba wanzizaayo mu bujulizi. Haleluya. Simanyi oba ndimulirako ddengi etali bujulizi bwange. Haleluya. Lumu Katonda nange yantubako mu kibuga ekyo. Waliwo embeera yali etomedde. Haleluya. Munnange n'ampiisa mu gereza lirungi nga takkiriza ngende esabe ate nga ngenda okusaba nali nensabira muganda wange. Naye nga nze omanyi bwembeera byokusaba mbeera street it was 1 hour nga nina okomawo. Wenakomawo nekimuyisawo binyo nga tayagala kugenda osabe. Waliyo n'olunaku yambuuza kati gw'atasaba nange asaba osinga ki?
ova mu kanisa ozuuka ateze kosa asembeze mmere lwaki temugeka katonda wa mwoyo ne musinzaamu nze akuwa sente kyanuma nve mu kusinza katonda musinze ono kubanga yambaki ozuuka ova mu kanisa kakuyimirisalawo ayi osinze nze oba osigaze katonda wofune akodi yakola ki kyanuma netwa nengamba omanyi sisaali muntu muyombi era newabeera nasobola okubira nti saamugizaako nekigambo naki emyaka gyetwamala naye nasirika weyavaawo nentandika obukaba neŋŋamba dadi tebavumye nze bavumye gwe mu byayogedde tayogedde kyabulimba kituufu nva mu kanisa nenkola ki nemusaba ate nga wevude wakaŋŋambye ngenda kusaba naate wenkomyewo ngesabye emmere kyayogedde sijja kunenya ayogedde ki naye mukama kinnumye nankyogera nkaba kinnumye mukama walivuddeyo neweeraga kinnumye lwaki wakukola sensinza omuntu mukama oliwa mukama we nenkaba amaziga nankabira mukama nzigaddewo nkabirani mukukaaba ennyo olunaku n'olumu nga nzikalidde era nga buli lunaku akidinganamu era n'olumu yali anzikalidde bweru kola nava mukaba nitandika kusinza naye nga nsinza amaziga gakola ki nga mpira kinsuseeko haleluya ndowooza ebiseera emu abatera okuyombako mufunako engeri gy'obuwumulamu okwo naye omuntu wakufa nga toddamu obwira ddala ng'ofa kubanga ebigambo nga oluusi ndowooza bw'abaddamuko bweweerako naye afe abataddamu obwira ng'ofa naye natula muzi nensirika nenkaaba amaziga netula ku lubalaza ssaawa 2 3 meka waliwo akaana kamu kali kabuke yakasamba nerowooza akaana kali kavudde nensika nembeeraawo ssaawa 5 za kiro 6 7 8 ndi bweru tudde ku lubalaza siina musanvu gwenzisiza anaanga kusaba mu kiro kinini awo ssaawa 8 zigenda 9 ejjuba kyeva liveeri nga seebase ejjuba mulimanyi kyeriva liveeri nga lyakayakana we nali ntudde nali ntula ku kasiko nga next to it waliwo kaspace notuke ku luguudo enyumba ekyaliwo ayagala obujuliza obunamana asobole okutuusaayo kati wentudde wano kasiko wenkabira ntudde ku lubalaza zisaawa zigenda 9 ejjuba neliveeri nga lyakayakana ejjuba bwe lyajja ne liyimira ku kizimbe ekyali across kyaduuka kizimbe kirungi nnyo kyova eddoboozi litandika okwogera ejjuba bwe lyakawali eddoboozi neryogera neligamba nti linda mpulidde amazigago naye awo wooli sigenda kulagirawo omukono gwange wano wenkulase wano wongenda okulagira omukono gwange era wongenda okutegeera ennyo wengenda okuviirayo era oliva mu nnyumba eno ng'oyingirayo nga sebasentunula nentunula ejjuba era bweyamala okwogera ebigambo ejjuba nerikola ki neribuka neriddayo neribulira mubiri nga lyakayakana neribulirayo mubiri nembeeraawo ssaawa 10 eyo onanyini landiroodi yali avuga motoka za wakisi agenda okolaga mama joet leero osuze bweru olindowooza nati anaggulawo oluki kati oli nalowooza badde enfulumyemu omanyi ennyo ngesitaliko toyimunda oluusi ofulumazuka okuzuuka kubabweru mutwaiza okuza kola ki and so on so eyo katuveeyo kati bato ejirawa kituuka ekiseera katonda angamba nti kyenakugamba ebyo byakyo byebino va wano genda wenakulaka neŋamba ddala ekyo tekibeeragawo nenkaba amaziga ate ntandika okulwanyisa omwoyo nalwanyisa katonda kumbi mwaka mulamba ngagamba nti linda wolikoowa wenanyogera wali ogenda okwondabira to cut the story short ndowooza nina okuwanika obutabo kubanga bino ebintu nina okubisoma kumutegere eriwo omuntu abeera mu mbeera bwatyo haleluya ngaembazi titwanvuyisa nnyo lunaku lukya lumu kituuka ekiseera nga kituuse angamba nti linda olina okuva kugenda nalwesa olinga ne katonda kyentabuuza kyali wala nnyo nakondakunagamba nti linda genda awo gebintu bitabise nnyo nangamba genda ogambe omukyalo oyo
akuwa ennyumba gyangamba akayumba awo akalu yangambira n'akayumba kali ke twalituddeko nga katugobyemu tusula mu kyumba kyankoko awangamba nti genda ogamba omukyalo oyo oyagala kupangisa ennyumba eyo naye ng'ennyumba gyangamba okupangisa sirasenga amaze emyaka 2 omukyalo oyo amanja esente z'akabalaza kubanga nali ntugira ku kabalaza okwo naye ng'ekumi ennya zali 12 zeyangamba okusasulangaliyo okw'omwezi nga zannema n'atwalongama mulokole nga byakulema bibeerangawo kakuleka otuukirengawo nga sobola kuzifuna naye ate naba yennyumba katonda gyangamba genda omugambe njagala kupangisa ekizimbe kyekyo haleluya katonda buli kaseera buli levo gyakutwalako alina testi ezisinga nga ziri beyond tozirangangako anywhere naye buli kaseera alina ekipya kyayagala atandike naawe haleluya nakankana nayomba ne katonda abooluganda naye tuka olunaku nagamba nti nda byoyoba sijja kumuwuliriza nakugamba ekimu genda eri omukyalo mugambe nemugamba ngenda kula nezigulawo piro nga saving gyennawo wansi wa piro abatereka wansi wa piro gyengole nga saving gyennawo wansi wa piro mutwalo ennyumba katonda gyangamba okugenda okulamusa ate ya mitwalo gyali 6 something 6 something like that jakujukira bulungi awo edduuka lyajja 12 rumu ey'emabega ya 6 naye nga tunagamba nti zipangise zonna kati nalina okupangisa 12 omukaaga waliwo n'akasitowa kati tosobola kukolaki okalekako n'angamba genda nemugamba mukama kino kisoboka nenwana ne katonda nenwana naye n'agamba tulinda byolimu byabwereere sirina mbeera gyengenda kukyusa wenakulaga weewo kati olunaku lutuka n'agamba nti omukyala musibiddewo genda omukyala yali akola mu revenue haleluya kati ate akayumba ke nali nsulamu abo ke baatugobamu ye muvubuka yatera okunyambako okukola amasanyalaze wano gebayita musa taata we yali nnyini nnyumba eyo nebatugobamu netugenda mu kyumba kyaki kyenkoko kati mu kyumba kyenkoko katonda bwangamba ate envemu nga n'ekyumba kyenkoko baiden baali batubanja myezi 6 naye agamba genda ogamba omukyalo oli tuyagala kupangisa nyumba eyo banaye nalaba obuzibu to cut the story short nyombye kati mpwira nga katonda alemeddeko banaye katonda naye si mwangu ng'alemeddeko mugamba bampaka alabika azikusinza haleluya njogere bina bagamba byonna byasigala kugambe tambula genda nentambula kati nga nyumba anti kati yagadde eswale kangende eswale osanuke okuzayoba kangende oswale nagamba kunambi genda nentuuka kati ntuuka eri omukyala wange yali akola mu revenue nga balina keera saawa emu bayombera ku mirimu ebiseera byali si byangu nnyo mu revenue kubanga baali bagobya abantu abalina emyaka egigenzeeko ebiseera byali mukyala kyo yali aliwo septinde isitikatino nga septinde waliwo yaliwo awo eshako nebeerawo nnyo ne bayimpoloyinga abaki abalokole bokka nga abalokole bakyalimu ensa ye septinde naye tetujja kubala myaka so kati mu tayimu eyo omukyala mufa gyogenda katonda ng'amuziyiza omukyala ng'ava mu lumu ye n'atuka ku keeti nakulawo kubanga nga oluva ku keeti oli ku luguudo n'addayo okuva ku makya paka ssaawa 9 namutuukirako naye ng'ava mu lumu ye n'atuka n'atuka ku keeti nayimiriza motoka yamutuka n'emyonyago alubye neyabireyo n'adda bwatyo ebyo mwenyini yabinyumiza afterwards okuva ku makya saa zalina ogenda ku mirimu paka ssaawa 9 njagala nawe katonda abeeko n'omuntu gwasiba abeeko n'omuntu gwabalako ebintu okutuuka ekyakolisikwa haleluya kati ntuukayo haleluya ntuukayo omanyi banaye obeera omwavu n'okunanagira okuyiga gyobeera onanagira waliwo omutuka mutandika okunanagira kati tukubeera naye nga mulokole kiki yesu yebaze kati ate kyekiddako banaye sitaani oyo wali mukyayige eddala nentandika okunanagira ebigambo siba nkyakuzaako yogera nti obudde bugendako badde ngamba
njagala kupangisa yaseka siye mukiga yandagirako bwere yaseka nakema bulijjo mpuliranga ddala lyabalokole leero liguddeko wano yaseka omanyi okuseka kuli omulimuleto naagwa n'obukule weyamala okuseka nangamu naye tomayira buti mulokole nawe nakuwa okubeera mulibanaza tolowooza oti ndi musibe okumanya nti kubanja kati ose kukwirako ddala ate wali bintu yange nyamba nfiira segende kyengenda naye nagamba okay kati okimanyi tiokola naye tokudaliranga muntu wakiri sirikawo eriyo ebigambo byoyogera alina obuyingiri ng'olina omuntu komplesinga naye nga kulowooza nti oli mukudalira oyo naye asobola okubeera n'ennyumba kati agisimbe tulabe ajja gisimba nga gwokyali mukaziko kubanga katonayagala kakase tisobola kimukolera mulokole kwekuumanga akamwako kati mukukudaalira ennyo n'aseka akooyagaba ayiseeko n'abaana nanda olulimi lwe n'agamba kirebangako talabangako basiru bantu bagwaddalo nga bakyasobola okutambula nempulira nga mpeddewo nempulira nga nsiira kati n'ebigere nga ningatabirina ningabyeyasise kati n'okutambula ntambika nga solo aleluya kati banatokulageso naye okosokokomewo ogamba oyagala luumweno ayogera aseka luumwenera kati okimanyi ekola emitwalo 12 nawona emitwalo 2 nga bulisenment ayogera aseka kamanyi is just naye okimanyi myezi 6 gyolina okusasula lwaliro bwajesibanyikana nasekana era bweyamala okwogera ebyo nafuluma emotoka nagenda ku mulimu ku saawa 9 nzawozaziweze kumi kubanga jansekera lozaga kikameka aseka ajereka kwekuba talabangako buge bwadda lwakolaki kati mbuza kunezizaako ki simanyi ngeri genasala kuba okuddeyo eri mu kiyumba kyange kyenkoko simanyi eriyo abantu katonda wakuyamba nakuyisawisa nga tomanyi ngeri kyoyiseewo simanyi ngeri genasalamuku naye kati wentuuka mu kiyumba kyange kyenkoko banaye natabukira katonda kati sema olyeyo otudde kati oseka loza osanyuse nnyo nga bantu kati tuliseka weyakaliseko atolera abakabi njogera binakatonda kuge kati kubanga zolebe ekyange bazo kikola ki namugamba myezi nemyezi nemupaka mwaka mugamba sirisokagamba genda tikale namugambye bigendo kati wabirabyeko noza kati olyayo oseka noza olina kulya mpate era olitulya mpate kale katonda tibye sanyuka nnyo ati banfunye nosanyuka wali otabukireko katonda netuli wali tutabukirye katonda n'ennyumba naye nambyogera amaziga gapita mu byogera amaziga gapita mu sanyuka nnyo banfunye noza nosanyuka nnyo bandirigekezi nekaba nenyumba kasanyuka nenkowa nenebaka mukuyomba segambe toyombe katonda yokakoya mukiro olw'enkigeera nebeerayo omuntu wangobera essimu nasadde kiki njagala ombeereko waka biki nentambula ali kulobi nentambula haleluya wenatuukayo mba nvaayo I feel like giving you something, but you can't. It's just a loan. Now, I think it was 1.8. naingira taxi suka mutana boda zali zisoka mukumi ndowooza nga nandya mabega mwekengera tofuna ebisebisinga fe tulaga ababbi sente wezikola ki weziri nali zirina zikutte zitese mukasawo naye ngaoli watunula ennyo nekyusa oli bagira neminya taxi wetula ku taxi olimendabanga yandabye nga nzina nevamu mwasawo okuva amekawe manyi okuva ekukolobi paka ebutuumu tewawezaawo kilomitas 4 ziwere 4 kubanga okuva ebutuumu okutuka stage awe baita ku 4 oba bamala kuva piina katubala okuva ebukolobi okutuuka ebutuumu actually ennya teziwera naye nalinya taxi ezisuka 6 boda ezisuka 10 naye ngaate nabo mulimu okutambulawo wakawa nga bwontunulira nyo netankonata bwajuka bwati bandi ali kunoonya eryange nikona alabika yategedde mu maaso
sente nawira ddala nga sikola ki nentuuka mu kyumba kyange kyenkoko ne mu nyumba ndabikanga eryanga neseka ku wansi naye wano sentebe nenteeka mu sepiki kati omuntu wavayo nga alonja emmere naye nasi mwe muli bulungi. Aleluya. Tetufunangako buzibu bwe tukola ki bwe twayitamu. Kati olw'eggulu essaawa awo ekiro nga neebase lwenyini olwo before even I could sleep kubanga navaayo zaalinga ssaawa 7 kati ssaawa 10 zennyini nga bululi zenagenderamu obukyalo oli kati eddoboozi seebase tunula nangamba katulinda saagala otuule wadde dakika n'emu tambula n'esente ezo zonna ogende eby'omukyalo oli era nerero wali genda osasule esente nga weyakugamba zonna. Nentuuka nenyingira ko nasanga ndoza singa gete yabitika ekibande zikuliro naye nasanga akaji kakuli nenyingira kola sasa mnanyonga zulu ni nanga batete lotula opansiza duka opansiza kisenge duka mambo mutauli o shopping enche duka likulwewo na duka mu kibuga taxi muvaloti na shopping ebintu ekyo kola batoja ko ni mati kino simanyi wezi bakuli duka ni mani na shopping ebintu nevayo nanga veraga bulunge galibigeti ensaba nasibwemiti babisi bichi esene ngasenzi kyali mukovali nentuuka zeneze nasakatide natula mu taxi otaxi yali amunyina gamba musoka leero yonga akumenya akotumye kasimuddamu nga zenazena ntuyanengayo chachi. Aleluya. Simanyi musekaze musekane. Aleluya. Wenatuka onemugamba mumasa obambi nanyambako nakola ki nabitikula nabiteka nemugamba wali naye wekitotekeni jamanyi yalinaliswa nemugamba biteekeni nandironi agenda okundaba nsakateka naye muwala oli siriasi bwotyo okikakasa bibyo nayita mangu abalinovetinga ruumu ne bakitereza nenteekamu ki ebintu awo nenzirayo ewaka zaali ziwingiranga saawa emukitundu nentuuka waka kati ati ndi mugagga ntukira mu katebe manye omugagga nga bwawummula era tegamba nti linajja waka gyange damu onfumika tandika buli kigambo kiwanvu watandika okukinsikamuko bannaye katonda yali akusomozeza wanga ebivuma byokyewakuvuma nabagamba byevumbye namuvuga kati celebrate kakola ki wenatuuka byonna bwenagamba kati tandika ebivumu obinzijeko bijjeeyo nga kisoboka ekigenzi kisobola kukola ki wavuma nti bikucelebratinga wavuma nti kati bikomyewo nagwa wansi nenkaaba okusonyibwa mukama nsonyiwa onsonyiwe taata nali mutamanyi onsonyiwe nakaaba ate awazi ezasingako zenayomba kiba kikututegeeze tujja kubimatisa byonna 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 waliwo katonda kyakugamba ng'alina ngeyamaze okulengera obusobozi alina ensulo zagenda okutampinga ku bulamu bwo zisobole okusoboza okutwala bwezibwogenda nze bwenaku lwe yaŋŋamba nti wano wagenda okulabira omukono gwange eyali mu dduuka lunaku lwe yasengukamu kati ebbanja lwe nali mwana ne katonda ng'edduuka teririmu muntu. Haleluya. Nze ndi wali ndi mukwenyoma nkyali muboka banagala mukwegama ndi mwawo bwentyo ng'oli katonda yagoba mudde omuntu ng'agamba gw'olina okubeerawo kati katonda beyasindika musa beyasindika ogenda okola ekyoku okuketa olwedde bali abamalakaiti ne boogerako mulimu abamalakaiti abanene mulimu abo katonda yali yabagoba mudda ebyo katonda gwe yagoba dda mu kintu kyo naye ng'okyali awo kyatiisaki edduuka lyokaba tigenda opangisa okugamba naye ate abaliwonga bizinesi abwe nene nga yabagobawo dda alina ku implementinga ekyakugambye oli aveewo mu buliwo but in the spiritual realms nga yabagoba dda gwaganya okwekirizaamu to implement what God is telling you kyotya katonda yakijjawo dda naye amaaso ganagalaba gegakulaga nti nagwa nakyayo. Haleluya. yamugamba genda oteekewo omudaala mu katale gwe muweta mu kadaala naye okusenge
ebintu bajuza bati ndoza yangamba kuteeka walala naye nga bola babakulumidde ebyo Katonda bwe yadimotinga edda buli lunaku Katonda abeerako n'abantu badimotinga kubanga mwoleeta akamanyiro maaso ga Katonda demotes ate adimotinga ate nabirako ne bakola ki haleluya kati eriyo kiyakugamba ng'olwedda alaba ekifo ekyo waliwo okubeerawo ekitiibwa kya Katonda naye olw'okuba otya wagaana aputunaawo tona bagenda kikola bali bakyaliwo naye bali already demoted haleluya amaaso galenenga kuleetera kutya haleluya bagambye eriyo Katonda kyeyakuwadda okyagaanye okuba exercisinga your faith n'okukkiriza mu Katonda waliwo eddoboozi olina okusilensinga mu bulamu bwo waliwo eddoboozi erikusiisa okugenda mu maaso lyolina okukusikiza olyoka otandika okuyingira mu bibyo bana Bakanani Katonda byasindika ogenda okuba okuketta baalaba ne batiisa amaaso naye ng'olwedde abantu bali abali mu nsi olwedde kubanga Katonda sobola kugamba nti nkuwadde awantu bwenajja okugula wano abantu bayoga bingi naye nkyalo yakuzaawo naye nga nanyine yamuliranye nga si mwangu anazimbawo ekintu kyonna ne boogera bingi anti tebabulayo aboogera olaba yakuzaawo ne batandika okubala naye yali akuzeewo kugenda kugulaku yali agenda kuteekawo kampuni nebikola ki nebigamba yali musajja mwezi wairakataa lwenagulako naye nga amaze emyaka yali akuteekawo kampuni nebikola ki katuze nakula ntandika wabuzaawo nosi wangu tewali kigendagenda mu maaso neŋŋamba wembuze sinzaaguze Katonda yakoze eki ate ebigaanye Katonda byasindikamu beyeesiga haleluya ebigaanye Katonda byasindikamu abo beyeesiga abamutegeera alyoka apuruvinge nti amaanyi g'eddogo tegalina kyegakola mu maaso ga Katonda singa nakomeera ebigambo by'abantu singa totudde wano nga kwogera ebikankana onomalako n'ebigambo ebibeera bingi naye nsobola okuba nina Katonda gwensikiriza nagamba ekizimbe kiza kuzimbibwa ate kigwe ate tukoye mu kyetwagala and right now we're here olw'okuba Katonda yali yadimotingawo ebyokola ebyali byasimbibwawo it was time to plant a church haleluya oyina byotya naye nga mugwe mulimu obwanaggwano nga gwogenda okusinziirako ekitundu kyeweetooloddemu ekyo kirokoke naye unless nga wekyemu okutya togenda kulaba mukono gwa Katonda nga gugobulaga obulungi haleluya tuveemu okwetya tutandika okumagnifyinga Katonda tutandika okuzimbulusa Katonda waffe yerage nti w'amaanyi abantu banalokoka batya nga abalokole emitwe mugikwese muki mu bigere banalokoka batya abantu banalokoka batya nga abalokole otambula wenawena wawene waliwo obuloko ebbayibuli ekugamba nti mwaweebwa obuyinza when are you declaring your authority obuyinza bwogenda bulaga ddi oyo nga gwalumbye tamutegeera ntegeera olutegere Katonda kuba byali balina okutegeera kuba obyana alina amaanyi abalokole tuve mu kutya kujjawo okukkiriza ate oba tokkiriza togenda kufuna mbala eziyingira mu binene ate ogenda kusanyusa Katonda haleluya so wakanda kakanyiri akabiri mwenda kagamba katya amani atula mu nsi ey'obukiiko obwa ddyo n'obukiiki n'omuyebesi n'omwamori batuula ku nsozi n'omukanani atuula kumpi n'ennyanja era ku lubalama lwa ebyo byonna bigambo ebikankanya ebiraga obugulumivu bw'abaali ne bagenda okulumba waliwo akagambo ke bayogera bwakanyiiza twalabise twalabise ng'ebiyanzi mu maaso gaabwe begamba era kalaba kye bakola abantu bangi mulina we tufaananyi omweraga banaye natuuse mu maaso goyo banaye nendabiragera nga sirina kyengasa banaye nga wamuse
lwaki otandika okwekolimira? Abalokole mulina emisango mingi mu maaso ga Katonda, naye emisango egiriwa? Mweroze emirundi mingi, mutyobona ekitiibwa kya Katonda emirundi mingi. Tiranya okuba buyirengere gye mwerogamu. Bakuwaddeko obunabi eryakuyisa ebyo mugaga mukiyo jerega oli ayogedde wantu babajereka kwe kiwambe omugaga towagala otuusemu okine kaboda bagamba naye mugaga waabwe atuuse mugaga kinywezo gambe twali bakyogera mujereka mukama njagala kwekiteekera obubuliwo era mukyabuziba buno Katonda agenda kituukiriza. N'abagambye mabega wali nti abooluganda mwekuume ebigambo bye mwogera. Mwekuume ebigambo kukola ki? Waliwo nze embeera gye nalimu nga bantu bafuukuuse bakola ebitasaana n'embeera ye eyogera anaasobola ki? Atosaana kugoma wadde risiiti emu kati kikyagenda okutandika atandike tumulabe atandike ati kale atandike atekene mu kibuga abeera w'amaanyi nnyo. Embeera nga kimenye naye kati nagamba kati mumwekyo onyingiramu ki? Tuyagala kubeera mu kibuga, tuyagala kubeera w'amaanyi, tuyagala kutandika kigonwere. Kati obufuuko obujjawa gwe kyakufuba kibako bagambye ntwala obutaka ntwala ofisi y'ekibuga ntwala kigwambe nengamba nentandika okitwala kati eno eri mukyalo. Haleluya. Tuyige engeri gye tuswaza sitaani ng'ekivume kyalese nti akikusindikira kikunyike londamu ekirungi ekiri okisirisi. Wagamba nti olifa ng'oli mwavu ng'onyokako nesogaba ekyobwavu nkizikiza era n'ekyokuva nzikiza naye oba munagamba nti naye omu naye agenda kubeera mugaga naye ekyobugagga kyo nkitwala naye biri bikole ki kyotalagala kizikirizeewo theyande tekyetaga na kuleekaananya ati olusulooza kyotaleekana kyotakola ki tawulira gwe kizikizaawo ayogera ng'osirise muli mutima otudde mu maaso ge akugamba kati naggwe oluusi omugamba naloose nga ntudde ne Museveni eri ebirooto bimutawaana ng'otule ne Museveni mubeereko n'ebintu ebirala okulabika bwalina mwoyo gwa bwavu akali genda otule naye awamugamba ati kali genda otule naye kinywekeze ku mutima Mukama kukitwala era notula naye Mukama addamu wangaasa olumu bamwite ku mikolo nga gwe aweereza Museveni kawaipa. Haleluya. Waliwo omuntu byamuteekamu nalowooza nti kyakulaba leero kyogenda okubeera ekya bwe Mukama mugambye nti ninde ekya ninde ekya. Haleluya. Abaana ba Kevin ng'ayingira ano ng'ali kusiripa kati bamulabe engeri gyafumamu kanisa bamulina eki ate akakyali mabaka. Haleluya. So tuleme kukkiriza sitaani kutulaga nti kyetuli kyetulina okubeera naye nga mbalabula wakiri sirikangawo oleme kukolesa kigambo kigirega oyo naye nga bamuwasa webamuwasa oyo webamuwasa oyo zemba oyinza nogamba webamuwasa oyo nze wakiri mbafaawo ojja kufa ojja kufa ate oli bakole ki ate no Katonda agenda mutekawo byombi bakugambe nti gundi ayanjula juli ayanjula nca gwe puresha akuba ekiro okole ki mwenyini wayogera bamuwasa oyo zefa olowooza oyogedde bwogeze kubalaata kubanga okimanyi tekisoboka naye omukisa gwoli akulinako obwo buyinza yani naye omaze okugamba nti oyo bamuwasa ganze ekola ki laba we bakubwira n'embuto etandise ku kyalo embuto mpaka yandi yajuli era ate wali waliwo olumbe ate waliwo olwe mwali kugezeeko ku bitundu nga waliwo ekikiyitawo wali basiikawa eri abamuga b'ebikira nayo eyo mu maka gaabe bavaamu sirikako owooluganda ebigambo ebimu byoyogera bw'obalaata eri abantu bawaliwo omukisa naye tekukira buli bwowa omukisa waliwo ekikolibwamu ekiba kikwambali kubanga oyogerere mu kujereka. Buli muntu eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda alina omukisa ogw'enjawulo gwotalina kubalaatira mu kujereka oba ye tekyali muleke ekyo ojja kumwetaaga. Haleluya. So tukkirize Katonda asobole okukola omulimu ogw'amaanyi. Genda maaso abakasembayo wansi awo
Kyekuyiba okumanya nti sitaani buli kaseera agezaako okuleeta ebituubula atujja ku fokasi ya Katonda. Naye mulokole gwenywera osigale ng'okkiriza Katonda wadde mu mbeera etya. Sigala ng'onywerere kwani ku Katonda. Ojja kulaba obulungi bwe mu biseera byonna byonna. Olwasatu, Kalebu n'asibisa abantu mu maaso ga Musa n'agamba nti twambuke mangu ago tugirye kubanga tuyinziza ddala okugiwangula. Haleluya. Kalebu ye yawulira ebigambo omulokole b'oteekeddwa okwogera. Abalala nga bagamba zisobola kuzimba kizimbe mu Kampala. Bwe gamba ngenda kunoonya puloti mu Kampala wakati. Ogende mu KCC oba oyambala ojja ogende mu KCC. Njagala kumanya waliwo puloti ezikyalavayo mu Kampala. Oli mwana wange. Are you among the children of the mayors? Are you among waliwo puloti ezikyalavayo in the city center. Tulinayo eri Kajansi eri ku I mean in the city here. Hallelujah. Wakiwulire Katonda akugambye tolina ekizimbe mu kibuga. Genda obuuze puloti eziravayo. Mujja kubeeramu omubamba ali yesuwaza asekaga mwe oli abagambye ayagala ttaka mu Kampala nga bwe banseka kuli oli ajja kubeera aseke naye agabe omugoyo gwe nga tamatekedde. Ono agambye agala ki bajja kujja bakuyitamu officers. Ono ayagala ki mubuuze naawe njagala ettaka ate yogeza agamaanyi tonanagira nazo nanagira njagala ettaka njagala kulaba ku maapu wane ettaka erikyaliwo eryokugula naye obusibu oyo wemulaga ebintu natufiira kuva ku makyakulemeddeko kisiraani ki bajja kuleeta ebyapa bateekawo kino kya biliyoni 6 kino kyali kiti ebyenkanawo bunene ziri 42 mu kikwataano za biliyoni 8. Okay, kati eriwo eri musente okunja wali bizinesi obulungi weefuule serious go weefuula ki serious otandika okulamuza ogambe okay kino biliyoni 8 zokka. Okay, so webango bakujja mukifuna mu bbanga ki obuledde ate kino kiriweya bizinesi kyetambulirawo bajja kwogera nga bajja bagambe naye omusibu atumanyiridde ono agamba naye biibyo bagenda kuleeta sente ziizo twala omugaga w'ekibuga woyo aze kutwala puloti nga muli wakikola ki kitwala era ngenda kubeera mugaga w'ekibuga tokyogera mu lwatu kinywekeze mu mutima awo mukwogera ebyo nga bobalaata olina omusa gwobaggyeko obukya buziba gamba nembawo obukya bukola ki obukya bukola ki lumwali baazunga nga n'obuusi ku mulimu mukesisi bamugoba agenda okutuka ku nyumbayo ndaba bulungi akasembera yenze yegoba lyokola mukesisi oluusi azena kuwooza yenze yadde okunanagira instead of yokola ki lwaki ogenza okulamusa Katonda yakikugambye yakoze ki ogende ne mu buyinza bwa Katonda ate oli Katonda lwakugamba aba alina gw'adimootinze mu kaseera gw'ayagala okugyawo ng'owamba ekintu ekyo kyakutekoze ki eriyo abadde ayagala okisasula naye Katonda agambe gwe togenda kumpeesa kitiibwa kantwala ono alabika ng'atasaana agenda akibamuze kasitaanawo eddoboozi yange nze mala nteekawo amakuba akifuna naye fubanga nnyo ng'ebyona mbyogera tokoleza magezi go wogenda mu magezi go ogenda kuvaayo nampi n'oluusi okuvaayo nga bakusibye kirabika zena kutuba bubyo genderanga ku oda zaani kubanga Katonda kyasookerako ateekayo obukubi ne feva mu maaso before even you are there. Hallelujah. So tutambulire mu oda ya Katonda nga tukkiriza Katonda wona atandika n'ovaano gamba batugambye nnyo Katonda basawa zifa tuyimize ekyo kyandika nende ekyesimbemu ojja kuvaamu ng'okubiddwa bubi nnyo. Linda Katonda akugambye ate okimubuuza otesitinge kyakugambye olyoka ogende kuba. So tukkirize Katonda twesige Katonda tulyoke tulyoka okulaba ki obulungi bwe. Haleluya. Mu Numbers awo nyininyini
Okay, 33 etuka 33? Filipo 31. Lwasa Paul mulugamba naye abantu abayambukira awamu naye ne bagamba tetuyinza kwambuka ku bantu abo kubanga batukizza amaanyi. 32 ne baleeta ebigambo ebibi ebyensi gye bali bagezze eri abaana ba Isirayiri nga boogera nti ensi gye twayitamu okugigedda si erira ddala abagituulamu. N'abantu bonna be twalaba omwo basajja bawanvu nnyo. 33 era twalabayo Baneferi abaana ba Anaki abaava ku Beneferi naffe ne tuba mu maaso gaffe ngwa obwakaka. Abo aboogera abo baalinga abatala bakozi bakyako naye Katonda yali akabasomosa ennyanja Yoludaani. Katonda yali akabalaga obuyinza bw'alina bwe yazikiriza abalabe mu nnyanja bo nga bayiseewo. Naye embeera gye baatunuulira yabeerabiza ebyamagero Katonda byakoze ki yasinga abakolera. Abooluganda fubanga nnyo obutakkiriza sitaani kwerabisa ebyo Katonda byakoze bulamu obwo. Kubanga buli kyakola akikola lwakigendererwa. Ekyo bw'okisinziirako n'osabiramu kyekigenda ate okulimbisa ku ddaala ekola ki eriddako. Buli lw'obeera omulokole nga buli kirungi Katonda kyakoze olugwawo ng'okyerabira togenda kubeera mukulokole Katonda gw'atwala mu maaso. Naye bw'obeera omulokole nga buli Katonda kyakoze okijjukira ate nga buli sitaani bwagezaako okuleeta embeera gw'odduka buduzi mu sitoovu n'ojjayo kiri Katonda kiyakukola n'ogamba waabanga yasobola okunsomosa ennyanja Yoludaani kizibu kikino ekinyimidde mu maaso. Yakuwonya malaria bakugambye kansa osobola okukolesa malaria n'akuba kansa bayiye. Waabanga yaponya omusujja ogwali kuŋŋaaniddeko kansa yaani mu bulamu bwawe. Naye bw'ogenda kugulumiza kansa olabe nti eyakuwonya malaria tasobola kuwonya kansa olyoka ofe nga ate wali badde otaasibwa. Kozesa wadde bujulizi butono Katonda bye yali akozeeko bulamu bwo okubise kuno obusozi ogwesinde mu maaso go. Haleluya. Omwana olina abaana bangi eri abasomyako ne batuka P7 obuli gwesendeza omwana ali mu top wa P1 n'otandika okukaaba ne weerabira ng'eri Katonda obuganizibwa okutuusa oli gamba Katonda asomesezza goli n'amutuusa mu P7 ye Katonda agenda okwongeza ezzoli bonna bwomaleko. Kati mwana gwe togenda kutuula ogenda kusoma mu linnya lya Yesu. Ojja kulaba okusoma okugenda kudaba olutandika nga fiizi weesiri kolesa obujulizi tosuulanga butereke mu sitoowa yeeyo. Gwe buli lusozi bwe lugulumira bwe luti dduka mu sitoowayo. Dawudi yakozesa ki? Amayinja gano yagoogerako ki? Ebigambo bya Dikiralinga sina amayinja gokka. Ebigambo bya Dikiralinga bye bigambo bya Goliath bifo. Katonda eyambererawo nga wonna esobola okuyuza eddubu naki. Katonda eyambererawo nga tiyataasa nesobola okutaala ye Katonda agenda okukuba. Already yali akubiddwa nga yalina mutuukawo. That declaration kyekugambye osobola okukolesa malaria n'akuba kansa. Osobola okukozesa malaria n'akuba siriimu mu bulamu obwo. Katonda yamponya ekiddukano ekyali kintawaanya ye Katonda agenda okuba siriimu n'olulengera Yesu. Ojja kutereera kubanga tonategedde nti nakiri okisizaamu ki ekitiibwa. Ekitukola obi twanguwa nnyo okwerabira. Tubikasuka ne sitowa ne tukisiba ne tukimenya n'ekugwawo. Ekisibo ne kiruka kigwanga nga n'obeerawo ng'olinga Katonda kwatakulirangako. Buli Katonda kyakukoledde owooluganda akikozesa ng'alinga akuwadde amayinja g'ogenda okozesa obusozi obunaba bugulumire mu maaso eyo. Akimanyi nti waliwo challenges ezigenda okutomera mu maaso eyo. Kyova olaba alinako ebyamagero bye yakukolerako before. Kati gwe obeera ng'olusozi olulaba lugolokose gyengenda mugezi mu sitoowayo kyayo obujulizi obwo obukubisa olusozi olwo sirias olusozi olugenda kusaanawo mu linnya lya Yesu. Ekitukola obi sitaani atutumuuliza olusozi n'alugulumiza tulabako olukoze ki n'atwerabiza about the goodness of God. So this time beera omulokola olina mukyali mwami wo yali ayina nga baali bamwewumbako biki oba yali ayina wasisa nako kati ate bakugamba nti alina akawala ke yali engeri gamba
Katonda yasobola okugoba oli, eyasobola okuntaasa kw'oli ye Katonda gwensindika ne wano anwanira olutawo ate gwomule tandika okulira Katonda ebirungi. Katonda engeri gyagenda okuba kyakalanya togenda kumanya. Abooluganda mulokole, Katonda alinako ekirungi yali akoze mulamu bwo. Katonda alinako ekirungi yali akoze mulamu bwo. Kikozese okuba olusozi olwagala oluyingira mu maaso. Kikozese osanyeemu naggwano eyesimbye mu maaso go. Tokkiriza nga mbeera kulaga nti wali failure. Tokkiriza nga mbeera kulaga nti okusukkulumyako tolina mu buddukiro bwonna. Waliwo abakyala nga waliwo zaddeko mwana olusibakolepo naye ng'okuzaala obuzazi bangi bameka bafidde mu kuzaala. Naye kubera lugamba nti Katonda eyasobola okukumiranga mu Leeva awo enali wakati w'okufa n'obulamu ye Katonda agenda okusomesa abaana bano. Tayawukanako. Katonda yasobola okulwanira olutalo bagamba olutalo lw'abakyala ye Katonda agenda okukuba guno okuntu okuzabula oba kizibu ki konsasa. Katonda kye yali akoleddeko kigenda kusaanyawo ekikuli mu maaso. Ekyali ky'abasipayisi bano 10 beerabira naye Kalebu yagamba no bano abantu tubasobola. Beera okulokola Mikiyeri nga buli mbeera kugamba nsobola. Okola ki? Sobola. Lwaki osobola? Kubanga obwesige buli mwani si gwagenda okulwana, si gwagenda okola ki? Katonda we yagenda okulemberamu. Omuyimbi yagamba nti simanyi kulwana naye gwe mulwanyi w'entalo Katonda